Tulina SACCO bagiyita Uganda Bouncers SACCO yagisuubiza ku lusinkana tugenda okusinkana okututeekamu ekittabu kyonna kyanakola ki ayagala naffe twerongoose tulabe nga naffe tulina kyetukoze ki kyetwekoledde mu Uganda kaba bouncers abali mu nsi eno so tubakubiriza mwena babouncers kino temukirabamu buli tekirimu byabufuzi tekirimu nsonga zonna wabula nsonga yakwekulaakulanya n'omulimu gwaffe ogukyusa okulaba nga tulina naffe kyetwekoleddewo mwebale nnyo mwebalire ddala amanya n'eddoboozi Suuga Ahmed Mwanje champion omwogezi wa Umbrella for Uganda Bouncers oba omwogezi wa bouncers bonna mu Uganda. Sebo ogambye abantu abadda mwalimu abasika amasimu. Yes. Ekyaliwo. Kubanga ekenzo bannamawulire abasinga mwena. Twaliwo era nga mwaliwo walinga conference. Tewali muntu y'omu era n'ekenzo yabagamba. Tewali muntu n'omu yafuna buzibu bwonna obwatuuka oba ssimu baagitwala oba ki oba security eyo nze nagikulira okuva ku kisaawe ekyo. Okay, okukola omulimu okutereeza embeera ng'ezo. Omukulu ono pulezidenti waffe lwaki twamugwa pulezidenti nti oyinza okwekanga olina ekibuzo kyebabuuza nti bawunsa omutuufu aliwa. Oyinza okwekanga nga qualities ezifuula bawunsers omutuufu azitusinga era ng'azikola ki azirina. Babawunsa essaawa eno erinnya ly'ababawunsa livudde emabega nga baliyita ate nga babawunsa ffe tumanyi babawunsa abatuufu tetulina nziro yonna yensonga lwaki twavaayo nga tulwanirira erinnya ki. Era omwami ono ekibuzo kyakubuuzizza nti oyo yali asika essimu mu nsawo kubanga Umbrella yawa babawunsa kenzo yali akomawo yawayo security naye twali muki mu uniform naye ate waliyo ne bakanyama bangi abakola ki abajja kugwanakyewa gwabwe n'abayaayi bangi abaaliyo kuba kenzo gundi embeera eyo ndowooza nga walaba abantu bangi bakola ki kati mu mbeera eyo waliwo abaleeta amasanyu waliwo abajja okubba waliwo abakola ki era kyo ekibuzo kyebakubuuza senga ogambye nti gwe nalaba asika essimu mu nsawo yali ayambadde uniform ya Umbrella for Uganda Bouncers ekyo tubadde tu n'ekyo omukisa omulungi ogambye nti ate yali muki naye twagezaako okuprovidinga security okulaba nga ate si buli muntu akola kutubuulira babawunsa ab'enjawulo basobola okubeera mu bifo eby'enjawulo naye nga tebali andawulo nawula mwemubeera nga mufunira bawunsa abamu abazze bewandiisa namu musooka kubatendeka kankamuwe ensonga Umbrella eno lwaki yajja twagala tulabe nga tuscreeninga babawunsers gwe bawunsa yonna gy'oli oba oli mu mbeera ki oba oli mu mbeera ki naye ng'oli bawunsa kisooka kya byonna okugenda mu jimu n'okola ki n'okola omulungi. Omuntu yenna nawe ng'oli mu security oyina knowledge ku security jangu mu Umbrella tetumalaga kuyingiza kumala kudeployinga ku mirimu tulina training yetusooka okukola ki okuyisaamu ne tukutraininga n'oba nakyogeddeko nti however amawulire gawandiika nti omwana Troy bawunsa naye ffe tulaba si bawunsa naye bakyogera nti bawunsa era omusango gwamuse mu vi naye omusango gwamuse mu vi nti yatta omuntu mutali buki mugenderevu singa yakozesa amagezi tekyalikoze eki tekyalibaddewo naye yakozesa maanyi. So ebintu byonna essaawa eno Umbrella tutraininga omuntu tugenda okugamba omuntu nti kati tumutadde ku akati sebo ffe omwami oyo ali mu bitabo byaffe era ndowooza muwulidde omukulu ng'abasomera executive yaffe era ne weregistrar amanya ge gyegali kakati ani oyo omukulu atali registrar oba atali ani eyamugobye ffe tulina communication yali gyetwafunye nti yagobeddwa era ffe executive yaffe ekyali intact yalonzanyiza biki ffe tumanyi ekibiina mpozemu okulonda abadde alina kyana ekyalisaawo
Amanya wapita Mwanga Kivumbi Vincent nze muwanika wa Uba bannange nyongera okukola ngabagana mu ggwanga ekibiina ekimanyikiddwa ekikola mu mateeka ekikola emirimu egy'obuvunaanyizibwa mu mateeka bagita Umbrella for Uganda Bouncers Association kyalawo kakabadaleseeyo twafunye n'omukisa waliwo business college emu yatuwadde chance nga bakanyama bonna mu ggwanga abeegattira mu Umbrella egenda kutusomesa courses obw'enjawulo bwobanga wasomako ne bwobanga tewasomako era nawe ojja kufuna kakosi konna kosoma mu business college batuwadde offer nga Umbrella. So no njagibabuulira anytime njajatula kyaba kyetagisiza musozi kati naye mujje mu Umbrella for Uganda Bouncers Association buli kimu buli mukisa gwonna mutujja okufunira nga babouncers mu Uganda yonna Mwanga Kivumbi bemanyi. Amanya gange Zikavulwa Abbas, Vice President General wa Umbrella for Bouncers Uba Security. So kwebaza bannamawulire okutubeererawo n'okwagala okumanya ekituufu kubanga muyinza okuba nammwe mubadde muli mu bbanga ekituufu temunakola ki temunakimanya naye kyamukisa mulungi mutuuseewo ne mu ofiisi za Uba mumanye ekituufu Uba weeri oba teriwo Uba njagala nnyo okwongera okukakasa bannayuganda nti Uba weeri era olwaleero ndowooza tusazeewo tutuuze olukuŋŋaana luno oba conference mumanye Uba weeri bateriiwo era oba otunudde uniform eno eyimiridde wano kakasa ndammwe mugenze mukkiriza nti Uba ekola ki Uba weeri. So nebaza ba executive member bannange okubeerawo n'okwagala ekibiina kino era asaba babawunsa mwenna buli kanyama yenna wooli yangu oyingira ekibiina kibayita Umbrella for Bouncers Uba Security kubanga Uba eri mu mateeka teriiwo muntu yenna asobola kubuusabuusa Uba era neneebaza omukulu gwe bayita Tony Sempejja bannange mujja kusooka mwogereko nti babawunsa ekituufu ali tetumanyikiddwa kino njogera obbakakasa bawunsa yenna waali buli muntu yenna kino nkyogera nga sinaawo okutiiririra nti twaliyo nga tukola emirimu naye nga batulabanga babbi batulabanga bajayi naye olwaleero luno Tony Sempejja yaleeta ekirowoozo naye ate kinewuunyisa okulaba nga waliwo omuntu agamba Tony Sempejja alina okuba nga ava mitima Tony Sempejja alimu Uba era omuntu yenna ayagala okumanya Tony Sempejja jangu mu Uba tumukutegeeze era ffe tumwetaaga mu mbeera yonna.